Kamiliyoni bali bamugoba mu gavana. Ate. Bali bamugoba mu gavana okumala emyaka management ya gavana. Omanyi gavana se balina amateeka agaabwe. Nga bambanninga emyaka mukaaga. Amaze emyaka mukaaga atalinnyako mu gavana. Gyaweddeko? Kakati bamala ne batereeza ensonga zaabwe ng'ababiri. Ne bamutegekera balina gundi ebeera ndowooza omwezi nga guggwako. Eya Friday, buli Friday ng'omwezi guggwako. Esembayo mu mwezi. Eddoozi yasemba bayi yali ya Rema oba ogijjukira. Kati ne badde Afrigo ne Dr. Jose Chameleone. Era engeri yadde gyagiri emyaka mukaaga nga tajjaako mu gavana najjanga essapperiri waggulu. Yazze King Michael ye muvuzi. Najjira mu kamotoka najjira mu vintage. Emyaka mukaaga yali akoze ekyo. Akati nnuza omuyimbi gwe banyumizaako. Ajja ku gavana awo ne mukyala we nga yambadde sleeveless muno. Omuyimbi? Ne bagamba mukama wange tukumanyi bulungi. Naye tubadde tusaba maama ayingire oddeyo yambale. Mu gavana toyimbigalayo nga yambadde sleeveless. Ate tebakompromisinga. Kakyeko ono yakuba DJ Brian. Bwamukubako ebbaala kale. Okubya omukozi waffe. Nene bali babitereezanga abantu abakuluza ne batuuka ku kunzikiriziganya. Yo DJ Brian. Akola ndoza ne Queen TV. Kakati bamala okufuna obuzibu ndoza bamala ne batuuka okunzikiriziganya biri bivaawo. Bali Chameleone yeetonda mangu. Babakuza bulungi beetonda. Nnyo. Olunaku lwe gyebadde ali mu gavana n'asooka abakuba omuziki. Yatuusa atya? Yoyo omulaba? Wangi. Ne shofa we King Michael. Wangi. Omulaba yoyo yazze nga amuvuga. N'abeera ng'ayingira ensonga n'asooka abakuba omuziki. Nga banyumye okufa obufu. Akamotoka k'amaanyi. Dokitaali naye yayambadde ekyambalo nga kyekyo. Kaani kapangisiddwa sappe kuba kamukwabo. Soko tufayo ebyabadde tumalirize ebivulu ebyabadde byonna mu lugumu tubiveewo. Kale. Sina balu baby, naomba minobe tuwe. Ajana balu dare. Kwenye hiyo joto Chameleone. Hata Uganda ino. Ongala wa Jose Chameleone yo. Today.
nenga ka outfit k'omukulu kabadde kamaanyi nnyo. naawe njagala kakutungisizaaliyo ku mazaalibwa ago ajja kuntipa ebbuto nayo nkyatoba nale ddijja ka outfit okalabyako omukulu mama nga ye kamulipye lipanda baile kuki agambe emmotoka kukiteekayo emmotoka eyo omubiri ate tetwagala muwema muli mawulire makyamu kuki agambe emmotoka ya kamiiri eyo welipanda kyekyawo kyalikulipa etuveeyo kubanga nkubamu akafaananyi nga nkakutungisiriza nenkakuleetera n'okamala n'ogenda mu foto yakulira ku mwana mugimu nenkutwala ku photoshoot nga nze nansasa omubiri nga mpulira nze n'okola ziri zipose zalagira tane nno okutemera ku bibuuzo ebyekisiru kale kaka tukole bannaye bosubina nyingi kakati wiiki eno baddemu emboozi ey'abamaseeka nga tabukirayo musima yaki